KSSFC no yegase ko FBO okunonyiza musayi mutoke irakeze nsimbi okugenda mbuyindi okujanjabibwa obwongo obwakosebwa batobane bamusibira mmotoka mutano ekyamuvirako okufuna obuzibu obwa hypoxic brain damage ngasawe no bazadde be bakyetaaga obukadde 129 wanaba KSSFC we basinzidde ne bategeka omukolo gw'okwoza emmotoka ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi guno ku kiseera okugonga buli mmotoka yakozebwa ku 5,000 tusaba buli munnayuganda ayina emmotoka n'oba tolina mmotoka naye ng'olina omutwalo oba 5 tusobola okuyamba kayiro genda engi mujanjaba tasobola kuyimirira tasobola kutula tasobola kwekozesa kintu kyonna wabula omubiri gwe tasobola na kukontrolinga buli omuntu ekyegulowooza kyegukola sibakola bwati Atoko fako mpira jepika bia bagande wankuru kukumu gusoseo lero kusaa mnane zemisana. Nyonyi nyangi nengabi nsamba pa mazeke dachike chenda 0-0. Ngoruva nyumabedi nengabi nsamba pa guwangu dempeneti kugoro nyakusatu. Muguzeo abeddire fumbe bawandudde mu abeddire omusungu kugole mu kubwerere empira ja kudamu enchange empewo bakuzanya na bakayozi kusaa 8 z'emisana ng'ate ab'ensenene bakutunka n'abamamba gabunga